banne ensaasidde abannu abawagizi ba Kyagulanyi mwekaabire. Kino kikalooli kyolaba kiri wano ku nkulungo y'Emulago Museveni waayita kati kyefudde nga kye baakubye kumbe kya SFC. Kati Kyagulanyi byawoza entebe mu ntebe. Ate wano Emulago waliwo stage za booda. Kati aba booda abannuupu muyitawo bannange gavumenti yantama Museveni nja mujjako kumbe owe SFC akuwulira. Uno wano apaakinze Museveni alina bambega banna. Era eno gavumenti ya Museveni yabayeekera bennyini. Bwerengera omutaka bwa pozinze kati o gavumenti yamusaasaanyizaamu miliyoni za dollars okumutraining. Ate okiraba kinyankole kuba kiwombeefu kuba weebanga kalooli nganda singa eri mu kubba magumba na kutoononera kalimbu wa yero. Ino ano kalooli ya SFC epaakinze wano Emulago ku round about Museveni kati waayita. Mwasama yasama buli kaseera gavumenti yantama Museveni agende Munyarwanda tumukooye ne mutabani we tajja kujja. Kati oyinza osanga omulembe gwa Muhoozi ngono IGP eina pisto mbiwawaatira omwo ne kamera era eriiso eyo liri mu kuteba yantegedde dda ati ndi weena ali musiina bulabi naye singa mbadde wa Kyagulanyi tugeze singa abadde Lubongo yasinga yamulumyerumye dda ati n'ogamba kibi alugaba oli otya afande eddamulira musajjawo wuuno wano mulabye ndi mukumubuuzaako omulimu akola bulungi. Kati abannuku muddemu mwepanke muwoza gavumenti erina abajaasi. Gavumenti erina abajaasi buli wamu ne bambega eyiwa amagye buli wantu. Omutaka wuuno gwe mwetegereze awo mukyowaatira awo yeefudde nga gwe bakubye naye alimba mulamu. Kati yayasamiridde Kabungeezi togenda musanga gwe namusaamudde abo kabiri ng'ali eri ku Chambers etinda ali mu kujooga. Saasidde abannuku abalowooza nti Museveni agenda va ku buyinza. Gwerengera wonna bwe yassa abasirikale no gavumenti yamuyeekera.